Sebo kitange nkeyanze nze omubwenti. Otyo. Mukulu kandi mutana nti 10 kwatamba. Sebo kitange. Mwana mulenzi bwabadde ojjeno ojjidde mu kibiina oba mu kibinja? Mukulu ekibiina kiba kyababbi ffe tujjidde mu kibiina. Ekibinja kiba kyababbi ffe tujjidde mu kibiina. Bwe wayise n'obakubire mu ngalo. Bagamba mmwe. Sebo kitange. Mukulu wadde tuva eri Bunyolo. Atyo. Naye era tetuleme kusanga waneeno ennamata egundi waneeno ekyagwe. Akaalo k'ekyagwe tukalabye katunyumidde nnyo. Tulusaawo ekyagwe tulabyewo akaalo akasinga obulungi ennyo. Nga bakayita Namataba. Ne batugamba nti batutuuka eno. Mukulu tugambe nti ffe twatabye dda. Era bwenkyenjogera kiri tigiri mukulu twatabye dda. Mutabye butabye. Sebo tutabye maaso. Nonno ffe tusanze mu lukiiko n'abatakansi. Waawo Sebo. Tebazzukulu bantu b'Ekatende. Mpulira. Njagala n'okolera abatakansi basatu be wayise nabo. Sebo kitanga abatakansi ojja okumutukuza ku bigere. Kubanga nange mbalina. Sebo kitanga omulungi. Mpulira. Ow'Emmamba. Kizito. Takubuzeewo wano. Sebo tebatengana ne munne. Kizito ow'Effumbe. No, ow'Ensenene. Nkata. Sebo weebali wano. Muzzukulu wa Kalibalensi. Yalinyedde Namutwe. Kizito. Kibiriza mpola mpola omuleete. Mukulu neeyanzizza. Katukiibirize tumuleete.